ekibuli oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu batuuze nga Kasasiro w'ayitidde mu kitundu kyabwe ng'obudde bonna nabo bandifuna endwadde eziva ku bukyafu bano nga bakulembeddwamu Akimu Mugerwa nga ye minisita w'okusitula embeera z'abantu mu KCCA emakindi era abalala wano basinzidde ne basaba iddi wa Kampala Dorothy Kisaka okuddiza amagombola mu Kampala obuyinza obuyola Kasasiro. Tunulira omwala nkomplaininze mu kuzimba emyala wane wa bigalo emyala kati giyina meters 3 wansi tunulira guno bajjo Kasasiro awunya omulamu musana guguzi naye nga home clinic jote yabadde wano tutuula yaita uno okuyita obuyinza wale bamulika wa natende demu state council ekuru mulimu gwayo tumanye ndi moroka za state council kati zizeyo ku mulimu gwazo bandi batulambuziza muzune ezenjawulo awasibuka Kasasiro mu ngeri emu n'abatuuze katwe ku katale ka Ssaabasajja Kabaka balaajana ne bekikwatako okubayamba ku Kasasiro ajjudde mu kisaawe. Tubeera likinyo ki abaana bajja n'ebirwadde bingi ekivundu kiri wano kitudda enswera mpitirivu nnyo tetuyambiddwa ku nsonga ya Kasasiro. Bano nga bakulembeddwamu kansala waabwe Michael Ssenyonga bategeezezza nti ekisaawe kyafuuka kusuulibwa mu Kasasiro. Kino ky'ekisaawe ffenna kwe tukulidde kyekitukuzizza era nga kisaawe kya Kabaka kimanyikiddwa. Naye embeera kati ejja ezeegenda okuva ku mulembe gwa Corona, ekisaawe kino kyayintaviningibwa abasajja abasuubuzi abava e Masaka abava wa ne baleeta ebintu bino babiteeka abantu baffe era nga bolaba. Christ Nsamba, Josephine Lonkuse ne Doreen Namubiru be bakusakidde eggulire lino. Crab Cadet TV 1.